era ne nalabye nono minisita gwe twagobye mu parliament ekimu kukyamugobeza abasa abamutuma okunyagulula ettaka ly'abantu b'ennaguru nemulekeya mutuma ye nemugenda kuye awuliriza kati fe tukozesa abaganda baali bagezi bakozesanga olugeredda mmwe temwasomerako masomero gasomeza nnimi za mwenasi baliga sente nyinja osoma olulimi lwo olunasi kati bazijewo bwalingawo olugero lwansanji buli gw'obuuja waye kyebutobuto gwewalidde ensangi kyebutobuto emabega kati fe asembayo ku kyebutobuto asembayo gwe tunyiga ebituwa ensangi.